Yes, mugamu mutyabatulaba ku Uganda mu Kamoli. Manyi ndibo sibampita Ntambi Chimzo nabe tutukumye tuberenga tubawa ebintu ebefudde mu entertainment industry. Nga amawulire tubaletedde simalala gamana munezi gwe Khalifa Aganaga, Fresh Daddy, MC Cuts wamu ne mwana munezi gwe bayita ne mwana gwe bayita Shami K. Onaku lwabadde lwakuna Shami K mwana munezi gwe bayita Khalifa Aganaga nave natugamba nti Fresh Daddy byayimba bisingira ddala emirundi 10 ebyomuyimi wa MC Cuts gwe bayita Shami K. Ngerambo avayo natugamba nti Shami K awulidde ennyimba ze nnyingi nyo naye byayimba tebiriyo ng'avayo agamba nti Fresh Daddy asinga abayimbi ba Cuts bonna. Ku bayimbi ba Cuts bani abalimu bamita Haze kuliko Shami K n'abayimbi abalala bateekateeka okusaininga bali mu kyalo fia kyalimu naffe tetumanyi naye nga Khalifa Aganaga watu yavuddeyo natugamba nabato MC Cuts yasirise yavudde natugamba nti oyo Khalifa byaliko yerimba Khalifa yavaako lwanjaga Khalifa takyategeera Khalifa mulalu Khalifa yagala nnyo public attention Khalifa buli mukyakula yagala kamera nabe kityo navayo natugamba nti byonna Khalifa byayogera mu mawulire si bituufu si ye abayogera okujjako omutwe okujjako omuti gwe guba gwogera naye nga ebyo tubitadde ebbali mwana munezi gwayita Fresh Daddy twageza okunoonyereza Fresh Daddy ayimbira sente meka Kampala ayimbira sente meka outside Kampala Fresh Daddy mu biseera by'eddembe akola ki munnange yene emboozi tusaze tubaleetere Fresh Daddy okuyimbira Kampala gwe yenna ayagala Fresh Daddy star zino Mazike Singer Ochupa Hitmaker Kampala ayimbira wakati w'emitwalo 7 mu milioni namba gwayagala Fresh Daddy tukwate bulungi omanyi ffe togera palapase mu Uganda mu Kamoli tuleeta amawulire agali fantastic agataliko kyekubira yenna Khalifa bobanga oyagala omuyimbi ogwo bayita Fresh Daddy wakati ng'agenda okuyimbira Kampala apangisibwa emitwalo 7 ku milioni 1 gwe nayagala Fresh Daddy outside Kampala okitegeera ng'oyagala Fresh Daddy outside Kampala wetegeteke n'obukadde bubiri naye ekibuzo kyewuunyisa nti abapanisa Fresh Daddy sente zaabwe bazijjayo nze naawe simanyi tulina okunoonyako bapromota ne tubabuuza ne tulaba kiki sente zaabwe zivaayo batezivaayo ye bannaffe Fresh Daddy batuuka ku stage ayimba biki bino n'ebirala tujja kubeera nga tuwongerezaako mwebale kubanga mutwekumirako mwebale kubanga mutwagala kyoba okula subscribinga kweno channel yaffe tubeere nga tukuleetera ebintu ebyenjawulo ebintu ebirungi mawulire ku mawulire lugambo ku lugambo non-stop entertainment wekumire ku Uganda mu Kamoli nsigadde Ntambi Chimzo following ku Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat ne ku YouTube obeere nga subscribinga. See you, bye bye.